Bannayuganda teekako n'Abafirika okuva mu nsi ez'enjawulo batabukidde Omuwarabu akola obutambi ng'ayina omwana omuto Omufirika. Omwana gw'ayina mu butambi ono omwana muddugavu ow'obulenzi. Wabula we bituuse mu matu g'Abannayuganda teekako ne ku maaso g'Abannayuganda teekako n'Abafirika abalala okuva mu nsi ez'enjawulo omuli Nigeria ne Kenya bavuddeyo ne baba nga bambalira omwami ono ne bamubuuza omwana ono wamujjawa. Muli mukuza muddu imwe twabamanyira okutulugunya abantu okutta abantu twabamanyira okudiringira mu bintu by'obuddu omwana ono mwagala mufuula muddu era abalala ne bateekako comments nyingi nga bagamba omwana ono ne waanaakula agenda kusigala nga muddu abalala ne bagamba mulimu abahorabu abalungi abasobola okukuza omwana ono era abalala nga bateebereza omwana ono okubeera omusudani omuwarabu walabye nga eboozi teekako n'ebimwogerwako nga bisusse n'avaamu omwasi naye munnange n'avaamu ekigambo ng'awulira abakooye ng'awulira abakuse mistake evaawa bino byetusiiba tugamba Abannayuganda temunoonyereza nnyo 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 naddala ng'olaba ekintu ky'onoonyerezaako tekirina buzibu oyinza okuteeka omu oyo akikola matigga oba ggwe kennyini nnyini ali mu kinoonyerezaako ne weesuula mu matigga olw'obutamanyaabo yenze adita subscribinga ku YouTube channel yange kwata ku notification bell video zetu batekayo wobo zinyumiddwa zilikinga atero commentinge kijja kubanga kituyambako nnyo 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 wabula nga te saagala mwerabire mwemwena bankuba kyeyo naddala mwe abali mu ggwanga erya Saudi Arabia bannange mwegendereze nnyo tuli mu ggwanga ebbi omuli abantu ababi ennyo omuli abantu abatemu ennyo kusaba nnyo nakwegendereza nnyo oso olyoke olabe nti nno embeera ekutereerira kusaba nnyo kwerekereza nnyo kwewaayo nnyo kukaabira nnyo Katonda atuteekeko obukuumi naye ensi eno mbi nnyo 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 teyeetaaga mwana wa muntu kujjamu anti gye tujja tebatwagalira ddala era be basinga obutatwagala tugendagendako mu butambi obugambibwa okuba obwono omwana era obuleetera abantu okulowooza nti woba oli awo omwana ono bali mu mutulugunya katugendako mu butambi bw'omuto tukomera قبل ما تجرح وتظلم وتبلى اسأل اللي عمره ما خيب ظنونك هم حكوا لك انه يلعب ويتسلى Bwe buno obutambi bw'omuto omwana ono omulenzi he's an innocent child an innocent baby tamanyi biki bigenda mu maaso wabula nga kino kiraze Abannayuganda obutali bumativu era nga si bamativu up to now kati nno mwe muli Abannayuganda abamu bagambye fe we cannot take no sense ne babeera nga bawandiikira Omuwarabu ono messages ku mikutu gye egy'enjawulo nga bagezaako omubuuza kayojiyoji w'ebibuuzo nga bamugamba oyina omwana oyo naye wamujjawa era ne bamugamba omwana oyo ekigendererwa kye eky'okubeera naye kiki era ne batandika n'okukola obutambi nga banenya omwana ow'obuwala omuddugavu eyajja okukola eyazaala omwana n'amala n'abusuulira Omuwarabu this is where the story gets worse ife tusiiba tubagamba baana mmwe do enough research nga tonnaba kubanga otambala bantu bano abantu be muliko be muzannyirako tebalina wayo abagwagwa basiru tebategera bintu bya negotiation tebategera bintu bya babuuza mu bulungi oyinza okumubuuza just like that n'atapenga IP address yo n'agenda n'akusibisa nga agamba omwogerako ebigambo ate era njagala mukijjukire nti ganamawanga ag'Abawarabu mulimu Abawarabu abaddugavu nga bava mu ggwanga lya Sudani era bangi nnyo muno nga balina n'emirimu egy'Abawarabu nga balinga Abawarabu kubanga era ne Sudani boogera Luwarabu so always be very careful nga temunnaba ku nga bantu wabula Omuwarabu azeemu n'abeera nga abaddamu bw'ati katugendeko mu messages ze ntono ddaladala ate era tukomewo ezo messages ze zivudde ew'Omuwarabu agezezaako bambi okubeera omuntu ategeera understanding n'addamu n'agamba omwana ono wa neighbor waffe mwana wa buwala
yajja kukola yazala omwana ono omwana ono nzanya naye ensiiba naye nze mulabirira lwansonga oli omuwala tasobola kulabirira mwana nga waakola omwana abeera naffe era omwana ono si wansi yammwe mwe abali mu mubanja omwana ono maama we mu Nigeria abadde wano ebbanga ddene akulidde wano maka gaffe bwe mugamba nti omwana ono mubonyaabonya mbeera sikitegeera singa samuleeta mu kamera mulaba singa mubadde mumumanyi nti gyali ye mumanyi mu ebbanga limaze nono omwana n'agamba nfunye ebizibu bingi nnyo olwo n'omwana abantu bancriticize nze bangi nnyo abantu banvumye bangi nnyo abalala ne bagamba ndimu n'okusosola ndimu okuboola mwe abagamba ndimu okuboola temulabirirangako ono omwana temulina kye mwali mumuwadde temumanyi nakumanya nti oba this child do exist n'abagamba bambi mulekerawo okuddamu okunsindikira message after all omwana nze mulinako obuvunaanyizibwa embeera guardian we maama we ali next door nga yeta complaining n'abagamba mu mayindi nge ebyo nebibakwata kuwabula ngaate tetunnaba kubanga tugenda ku kintu kyonna neeyongera okubasuubiza nti woba subscribe yenze tojja kwejjusa okwate ne kadaako kommenti nga wansi tumanye ekikyolowooza wano nno mbaleetedde akatambi akakanga ak'omwana omuwala omuna Uganda agambibwa okuba nti no chemical yakozesa chemical nnyingi ne zimuyingira ne zituuka n'okutta cells ezo zonna zonna ezirina okuprotectinga omubiri gwe wano nno kigenza okufundikira ng'omuwala ono chemical ezo zitandise omumanyako enviiri zitandise okuba nga zimu teekako ebintuntu germs ez'enjawulo virus emuyingidde etandise omuli atuuse n'okuvunda engalo njagala mwerabireko kano akatambi ate olwedde abamu mwakalabidda naye tugenda kuddamu tukalabe ate era tumale tukwogereko katugendeko mu katambi akoogerebwako buno obubaka bugende eri gwe wenna house manager muganda waffe ono gwe mulaba yabadde mu kiyumba naye adde alina chemical z'akozesa kati obudde buno enviiri ku mutwe zikutuukako bukutu alinga mulwadde wa siriimu kati weebuuze ki ekikutula enviiri mukazi wattu naye kampani ne boss kye bakoze ekyamaanyi kumuzza Uganda kubanga twayogera ku medical insurance baagaana kati byokwogera tetukyalina byakwogera wala tebasobola kusasula bodyguard abakuuma ne bamufaako kati banaafaddi kuffe saawa yakwebeereramu mujoininge WhatsApp groups ezibayamba. Tokozesa chemical gw'otamaze kutegeera bulungi. Tewali chemical mpya gwe bagenda kuleeta gwataleetanga mu Gulf countries. Soko obuze kuba no. Weka kase ekipimo. Si Muwarabu kyakugambye. Kwa hiyo Muwarabu takwagalangako. Olyoko omukozese. Obudde buno tugenda kukozesa preventive measures kwekuuma kwokka. Kubanga best solution zo zaaganye. Zaaganye twekuume bwekuumi nga ffe abantu laba nti buli ky'ogenda okukola omala kwebuuzaako bakuleetedde empeke sooka weebuuze kuba nno mpeke kikala kizino kubanga twakizudde bano abantu tebatwagala yadde be tulina okuwangaala nabo twetaaga ssente naye tebatwagala kati eba tebatwagala leka tukozese preventive and defensive method oba ntegerekese bulungi amannya jawadu SB Media nga bulijjo akwagaliza byomwagaliza tusabira muganda wa fono malaba n'amaziga n'olyanga gakuhiika naye nga tolina kyakkola akatambyako kamwana w'obuwala house manager abadde akola mu kiyumba nga kigambibwa nti no chemical ze zaamuleetedde okubeera bwatyo nga bwemulabye engalo ze teekako n'omutwe gwe nti enviiri ziringa ezirina ekintu ekiri mu zookyako abamu ba house manager bakafuluga okubeera mu biyumba bagambye nti munnange yandiba ng'omuwala ono nga shampoo we mukama we yamwongera mu chemical of which nga nakyo kisoboka ku mitima emibi bano abantu gye bayina basobola okukikola ate nga si ye victim asoosa boola bangi nnyo nga baddayo waka ng'enviiri z'amaanyi ako dda omutwe nga gwavaako dda enviiri nga mukama we yamukolera ettima shampoo n'amwongera mu chemical chemical n'eyokyo omwana nemujjakola eyoesooka eyokubiri netuuka n'omuyingira munda okwokakana ng'omwana oyo alwadde kansa wano wetubagambye netubagamba mubeere very careful eri bano abantu tubakolera ne tebatwagala ate era tebatwetaaga beetaaga maanyi go okulabika obulungi
oba oziza omusango tayagala obere wantu wonna w'olabibwako kuba ye abalowooza nti nno tali safe omwami yasawa yonna asobola okwekyusa n'abeera nga ajja gy'oli nze nabagamba obwongu bw'abaana abantu butegeerera mu kwegatta kwokka eva bo bawolowooza basajja ky'ova olaba ebikolobero bakola bingi nnyo okuprotectinga basajja baabwe ate era n'ekintu ekirala busobola okubeera obulwadde nga it's not chemical obulwadde nze mwena mwena abafollowinga page eno abali abasubscribinga ku channel eno mwena mukimanyi nti I'm battling with fungal infections as a scalp era nakyo kisoboka abaana bangi nnyo balina ebirwadde bya scalp naddala nga bali mu zinesi z'Obuwarabu ng'abamu bazifunira eno abalala nga bazifuna webeebaka ng'abamu beebaka ku ttaka abalala nga mmere y'ebireese abalala nga bizigo abalala nga shampoozi abalala bintu bingi nnyo ebisobola okuleetera omuntu okulwala n'otandika okulaba ng'otandise okuvaako enviiri nga zimanyuka zokka okkakananga ziweddeko n'otandika okufuna ebintu mu mutwe ebimera mutwe ng'ebizimba nekimera wa nekimera wali nga webivaamu amasira abalala n'otandika okufuna ebintu ebiringa ebisente mu mutwe ebisente nebikkuba nebimanyawo enviri abalala ne mumera ebintu nga biringa emmere nga biri mu mutwe ezo zonna zonna fungal infections kisoboka okisoboka bulungi nnyo wabula ekinneewunyisiza nti yadde omwana ono bakama be bamulabye nti ali mu mbeera mbi kampuni kyebadde eyina okukola kusooka kutwala mwana ono mu ddwaliro mukolako examination balabe ki ekitawaanya omwana because kiyinza otandika ng'ekintu ekyangu ne kifundikira nga kigenze wala ddala ddala wabula kye bakoze kiri kimu bakutte mwana ono ne babeera nga bamukanyuga mangu nnyo okumuzaayo ewaka ewaka gye bamusindise abazadde tebalina kkulu ku kiki kigenda mu maaso kiyinza okuba ng'ekirwadde kyangu nnyo okujjanjaba wabula mu kulwawo ennyo olw'okuba nti abazadde tebamanyi we batandikira tebamanyi nti oba waliyo n'eddwaliro esobola kukolera kw'ekyo ekintu omwana ono n'afundikira bambi ng'aluuzinze ng'afunye kansa yenze shira adita fa subscribinga ku YouTube channel yange ateera okomentinga tumanye ekikyolowooza embaagalanye.